omutwe omukuru gwe tuba nagwo era gwe tulina gwa kuote eno eyokuyiga kye tutambula nakyo guliko omutwe omunene okugamba nti amazima g'ekiseera kino mu kyamateeka olwokubiri amazima g'ekiseera kino mu kyamateeka olwokubiri ala kwebaza Mukama Katonda okutugula omwamya n'okusindika malayika okutulungamya mu butuufu okwongera okutegeera ebyokuyiga bino amazima ag'ekiseera kino ate kaakano tutuuse ku kyokuyiga namba musanvu ekyokuyiga ekyo kuyita mu wiiki kitukoze bulungi nnyo era tuyize bingi nnyo nnyonyini ddala nsaba tusabe olw'ekyokuyiga Mukama Katonda katugenda okuyigako oyoramu naffe mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe amina amateeka n'ekisa mwabitunuulidde mutya twabitunuulidde nga newankubadde tuyize ku mateeka n'ekisa okumala ebbanga n'eleesoni nyingi nebaza Katonda nti bakizizza lwaki yemu kuleseni zitutawanya sifefe kaba Adventist naye tawanya naba madini amalala naye teri kikiterezeza bulungi nnyo nga kitabo ky'amateeka naddala bwekigigatta n'ekisa bw'otegeera obulungi amateeka nga bwe galambululwa mu kitabo ky'amateeka kino kyetulimu enjiyo ogibalansinze bulungi ekimu kubireeta obuzibu kiri mu linnya olw'okujjukira nga bwe bwagambye lwensaba omukadde atusomere tugamba nti sindirwa kisa kya Katonda kubanga obutuukirivu bwe buba mu mateeka nga Kristo yafiira bwereere obutuukirivu si bwa mu mateeka obutuukirivu obuweesa omuntu obutuukirivu n'olamu obutaggwaawo tebuva mu kukwata mateeka akati ako kaleeta ebibuuzo obutuukirivu obuweesa omuntu obutuukirivu olubuvaawa buba tebuva mu kukwata mateeka kakati tebuva mu mateeka lwaki ate mu kitabo kino eky'amateeka abantu bakubirizibwa emirundi n'emirundi n'emirundi okugakwata okwata gaki ye Katonda okwagala amateeka ateekawo gaki ye akati okuddamu ebibuuzo bino buli bantu bagakwata bwago okutwalira wamu ffe ne bannaddiini abalala tukkaanya amateeka tegasobola kuvaawo negadibizibwa kubanga obubbi bukyali buki bungi bukyali bubbi obwenzi bukyali bwenzi si bulungi mujja bulungi nnyo nyawo naonaona kusale mukwata ku sabbiiti nebagaawukanaku olukwata ku sabbiiti gavaawo bwe tutuuka ku sabbiiti amateeka ne gavaawo gonna ate ate nga ate yagambye nti etteeka kububbi tobanga awo onaona mujja bulungi nnyonyo kitaawo nenyo kumusanga mu kitiibwa tolayiryanga bwereere tokolanga ki awo ona mujja bulungi kasita mutuuka ku sabbiiti nti mukyali mukiragaano ekikadde amateeka gakomererwa ku muki ku musaalaba musaalaba eriyo abagajjirawo ddala bwe batyo be bangi kulina erimu kube kubira endobo ne bawa excuses ennafu ezita holdinga kakati ate ffe abagalwanirira naffe abagalwanirira oluusi ne tukulamu ku nsobi olw'ekisa tugyewo amateeka ati nedda tunyweza maki ate muffe n'osanganga eriyo abagakwata tuganyweze nnyo tufunemu obulamu ng'abafalisaayo bwe baakolanga abakikola ekyo babaita ba legalists abatuwakanya bwe balaba ab'engeri eyo muffe bagakwata engeri eyo ne bagamba nti abasebenesidde ba legalist bali munaka ni banoonya obutuukirivu bwa bikolwa bakwasi b'amateeka kakati ate olunyiriri nga luno olw'okujjukira
nileto vizu olugama nti ulubi kule ya mateka teli na umaru uchi sidibia chisacha katonda kubango butuki rifubwebuba mateka nga Kristo ya fira mwiri tula bao kakati umutufu ya aluwa fabaka luani lida tufu ya mbawa yote kute mateka obutuki rifuja kufuna utekede bobo di no kukiriza Yesu yewe mbani no kukiriza ishiga mkwasa chichi ye ngetaga ngetaga anti musumba nze bwemba sigetaga kati nkwatagana noli nkwatagana noli agama tie gavao waliwe nja ulo akache nja ulo yoje tunonya mleso dizino zona leso nino nze nebaza nyo nyumu kama katonda yalunga miyaba wandika leso ni kitabu cha mateka kubanga igonza enyo nyola yubukuluwa mateka na ikisa bojigo vele robulu njogendo kukakana nge ikisa kine kitulo kule robu erere na mateka yonabili echi ntu echi amateka bitambulira wamu amateka kisa chenjini chenjini bukitege nanti amateka kisa toina na buka kuwatana kuu amateka kisa chitofu tewa za katona nanti ulale tufunyo hudu bumala yes sir tuwa kala tutandikiri na huu tukenze kusande mangu wako mateka mungulu echibuzo chiri katondono kwagala katondono kwagala amateka yetaga gachi katondono kwagala mungulu eteri chibi na yaga teka yo ngagachi musoke mmenye menyecho tuzimbecho tuvao tukiengileo masu kutesa ulinafe katondo huku wakala mateka ateka gachi hee katondo huku wakala mateka ateka gachi hanti waku wakala awotali mateka tewa ba huku wakala kuhanga omuntu omuleka nga tewali teka hata ya deli ya kulida ya gana mbwe mbwe mwagala kwe gamba mbwe mchagu demu jagenda jaguira nemu vizivu oba afafi nekubanga katonda wako agala chavate kawe mpisa ye elago kwa agala elanga bimateka hake dene siyongea ogena kwa msomba chilo kwa katonda ya tutonda yatonde ebitonde bye mugulunga abirekedde abiwadde dembe lyo kusalawo amateeka gano gateekawo okugagondera kiraga nti tukkiriza tumwagala oba tetumwagala mu mukwano kwe kuteekawo amateeka ago nga tayagala ebitonde ebibenga robot nti biri seti kumwagala anyiga bunyizika pesa nekijja n'akola ki okuteekawo amateeka byo bisalewo oba bimwagala oba tebimwagala mu mukwano omukadde agambye nti amateeka katonda agateeka okuba katonda kwagala kwe muzimbidde kuteeso enakyo yongerako katonda si musibira mubwa siwa bujasi anti awatali mateeka ekitegeeza ekiriwo kyekyo buli ekijja kyekyo naye woteeka wetteeka oba otaddewo alternative ey'okuligondera oba obutaligondera so katonda ali feya akuwa eddembe ery'okusalawo kakati bwenfunzafunza byonna byemuleese funzafunza nsookera wa mukadde ni katonda kukola ki kwagala katonda bw'aba kwagala katonda senga asigadde yekka alina empisa ezize zimwawula nga katonda wazirina empisa zino ekyomukisa omulungi zifugibwa kwagala akati bwakeera enkya n'ateesa n'agamba nti njagala ntondeyo ebitonde aba n'ensonga katonda byaki kumuweereza kumusanyusa
kubera kona ye ensonga ezimu tetulizimanya ezatu tunze ezimu Isaya na musatu wakamati ya tutunda wakitibwa che na yenge emu kunsonga zetu sanga mbabili zetu zetu higa katonda atoto ati yuweko omukwano guli lwaki omukwano okubugana nga gwina gwe gwagala jana ya gwagala omukwano ebugalira equation we gwera yo equation we julira nole kya tutonda ati yuweko omukwano nafe tugukole ki tugumuyire na ebintu ebi number one omukwano gwono yira katonda ne gumusanyusa gago esalide okululu ngatoka kidwa ngatolinga buno ba machine oli bwa badayogerako ko hizo kunyige pesa na kaganti ngamba anti I love you mina ne mpulira bukundi paka lona akagamba lekera akatungulu lukumi lukumi akatungulu lukumi lukumi wano kumotoka akatungulu lukumi lukumi wano kumotoka nyini ko yebaka leka sigali aga kali katungulu kalu kumiru mimi mkama katonda sibu hatio mkama katonda ya tutonda nga ngawi bwari he's a free moral being na bano batondo kujemo mkwano na tutonda nga tuli free moral being nga tine dembe elio kola chi elio kusala o elio kusala o chie chisoka ya chio kubidi mkama katonda bwatutonda mu mbeera eyo abantu bano b'otonze n'obateekawo olubateekawo nga bategedde edda ky'obeetaagisa babe olubateekawo ali bekapa nga bategedde edda ky'oli nekyoyagala nno alina okunyonnyola ekibateekesezaawo kyayagala babeere kyayagala babeere ayagala babeerenga nga ye he has to define himself wate kukubira o standard ezi jo kunyezi enkola ganeno nabano wate kukubira kukubira o standard ntibino bikolua binote bikolua abana abera mikuano jange babera buwebati te babera buwebati okay nubwana butuzala butubukola wano mumake wafu tukola tuti tetukola kwe tuti nze bangambira wonga nchari mtu uli mwana wa mwami hii chitufu mwana wa mwami tamaraka genda kuzanya pira pira kuchare yo na ajira na sebo ukulia sebo nga tuge nane wakusenga kana netulia na yenze nakula sigena mchare yo kusamba samba pira pira yo uli mwana wachi wa mwami mwibanyi nyonyola mwibati katonda definition enyonyola empisa ze ajiteka uo yesonga lwachi ne mugulu watonda ba malaika abatekera uo definition ntumisusi kaze nkola kane yu mkwano ya batonza mteko kutambula mwemuti mwemuti tuchimanyide kuchi kutuchimanyida mweba ya sara uo kutambula ulala Bible ya inengeli jie muogera ko mukade tusomere Ezekiel abiri musatu abiri munana kuminatana kusa kumina mukaga kuminatana ya gami enti mpisa zo zali nungi okuvalo watu ondewa okutusa lu watandi kukukule ibibi wemalira mbiobu subuzi nebikule telobu kambwe na muke mabika katono mpisa zo zali nungi Otiyo okuvalu watondebwa okuvalu yakola chi we watondebwa otiyo okutusa lu watandiko okukola ebibi akati wetuko mao ne tufutu tuchesu nsulide bichibi yakola ebyali ebibi ya msombe chokubiri bamanyira wanti byali bibi bamanyira wanti byali bibi byakola byali ebibi ndi yabuka ku standard yoli bwe bale nyo waliwo standard najibuka tetumaina miyake emeka babwe sedde mu meka bwe yamala nga achali mutukirivu ngobwe yatonde bwa
ngakole ebiki ebirungi olwabivaako nakole ebirala walwe ebirala byali biva ku standard yali emanyiddwa ani yagiteekawo Owo kwa galuli Gena maso Tewandi badoo chivi Singa tewalu o standard Agama tuwembali na mbiobu subuzi Nebikuletero obukambwe Noko lebibi Chemvanku goba Kulusozi lwange olutukuvu Ngankula ngobo none fubo Kerube yali Akukuma na kugoba nojibwa kumayinja agamasamasa agomuliro ngomuliro oleko mino msambu nalondi somi fakati somera akanyonyola akakadako wansa byombi obutalibu tukivu neya yonona bigambo ebikozesebwa bulijjo fabantu nebya wandikibwa byakozesa ebigambo byebimu kwekyo ekyaliwo muguru mu kitundu ekirala ku butonde bwennyini kino nno kisanye kibeeko kye kitubuulirira ku kiki ekibeera muguru awamu ne ku nsi fe betugamba nti gundi yakoze ebibi tuba tutegeeza ki nsi kuno okwaffe nti amenya amateeka aina bi yakoze ebita ebikontana ne kitufu ekitufu tukimanya tutya okuchawula ku kibi kubange teeka likirambika kubange teeka likikola ki ndi kirambika likirambika tuzalibwa tumanye ekitufu ne kichamu nedda tubate tumanye abantu ababereye teri bible teri mateka bote bamanya anti obubi bubi te bamanya anti okuzaliwa ku Uganda fetu bale tuzoza anti ngo kyali ka bibi katu yachi tujachi complicating so walundo za no buzali butwazaliwa nabo mu mutima oba conscience oba ole kirungi ne kibi njawulo ki wakati wa fenembwa ne nkoko ne mbuzi ne mbizi mbwa njawulo ki wakati w'omuntu n'embwa n'enkoko n'embizi nti omuntu alinamu ekyenjawulo mu bulamu bwe era ekyo ekimulimu kyekimulaga nti kino kikituufu kyekyokwesalirawo kiri kye wayogedde kiraga nti kino kituufu kino kikyamu ekyo kye bayita moral being ebisolo kitubisinza kituufu ebisolo sibiri moro biliko instinct simanyi bwe nakinyonyola mu Luganda naye ffe mufe mu Luganda bagamba nti ak'obuntu sikante ak'omuntu sikante sikante tiwe kakabidde olwaleero n'enkya weena akabira omuntu alimu akawula ekirungi n'ekibi naye okwawula okwo Katonda yakututaddemu ekibi bwe kyajja nekikwonoonera ddala kakati bwe watabeerawo kirungamya nekigamba nti kino kikyamu kino kituufu n'olwekyo mu ggulu eryamaki amateeka sitaani kwe yava n'akola ki n'agwa tusomeraako what shall we say tunagamba tutya kale tunayogera tutya amateeka kyekibi kitalo naye santegedde kibi wabula mu mateeka kubanga sandimanye kwegomba singa amateeka tegayogera nti teweegombanga kakati ekyasose kyagambye nti obutuukirivu tebuva mu ki mu mateeka era bwe buba nga buva mu mateeka nga Yesu yafiira bwereere n'olwekyo tegalina mulimu n'olwekyo gavaawo ge gatulaga ekituufu ate gatulaga gaki ekituufu nga tetujja gasobola gakuuma subject y'amateeka ngazi engazi betunagira enguula
kubanga neyo subject yago naye already mu bumpimpi Paulo wana agambye teyandi tegedde kibi sengete katyaga singete katyaga granti te wegombanga tiyandi manye kwegomba tikubi atenga gimazimu lolo icho amateka tusoso kufuna ya kasoka tigacha alino omulimu munene kufe waluono omu ni baba mkristaye yenkana chi ni wabela saba la vizia ya umu la emeritasi waluo omu kufe alina watu uka nga teyetaka kuongera kutegera bubibu wachibi nga bumu la kibu wa mateka teri nomu waluo ndi malayo kutegere teka gundi na ndi malayo ntiyo nene na ndi malayo elio naka tulu nakoma era weli yako manangi nakoma hao tosobola kuli malayo good kakati soma kadako kalungi nyo waka Ellen White. Ellen White ya nyonyo denti okwagala kwa Katonda kore seba mateka gya matukuvu exactly era ne mpaji za mateka gano ze mpaji ze guru amina ba malaika be guru tebalina magezi malala gasinga kugo kumanya okwagala kwa Katonda era okukola okwagala kwe bwe buweereza obusingira yo ddala okuba obwa waggulu kyagamba kyekino bamalayika bano ababeerawo emirembe n'emirembe bakula okukula kwabwe kupimirwa kuki kumpisa zo kwagala kwa Katonda ezamateeka gani ga Katonda gebagena ngabazula bulige bazula ngabakagondera yibako mugagondera ngabakula nokwe yongera mukwano eteka lwaki amateeka gano tegakoma negabanga lino lyakoma wano lyafu lyagira wano nelikoma jagala na mpenso nga enkuru enyenyenyo bujiko nkora no jimalayo ujja ku kampeyo ko jensobola otyo amateeka gano omutesi wo wago utandise bulungi nnyo utesi wo wago waluberera ekyo kimu okuba olwokubanga waluberera n'amateeka gateekawo oba n'empisa ze ez'okwagala zaluberera mumuyambe kabuliddwa mukamu afunye kyenda mateka ke kumi ndekako kubanga nyini mateka ganongo jieko kubecho uwelela kujizitulu mugazi nyo nebetuli ebitondo obutonzi fe abatalibi Katonda ebitondo obutonzi nebetuli belayo emirembe n'emirembe bwateke teke ligamba nti tebanga yoba Katonda balala eteke tulina nabo limalayo okutegeera okumutegeera yinyini tusobola tamalika yo you can't exhaust it techo kyenyini kala yagala okutuwa kukwagala ku akati ayagala mumufanane nini wanayagala mumufanane ujja kugegenya ko bugegenya olwonyuma lw'obuwesedde bw'emyaka nga 20 ukyakula at least otwaka twenabeerawo kale kamufaana bwe kiri muggulu we kirina kuki ne kunsi kuliko kunsi akati njagala tubuuke tugende naye nga tetunaba kubuuka ekyomuggulu tukitegedde nti gaaliyo lusifa n'agamenya yes kakati negasimatuka mukama najja n'atonda Adamu nani ne kawa mikawa abagazaki kolagana mkwano kolagana batondedwa mu butukuvu mu butukirivu ngoli bwe yatondedwa mu buki mu butukuvu baina okukula okukula kuno bana akupimira kuki baina dembe bakupimira kukwesalirawo kwabwe bagenda kusalawo nga basalirawo kuki kuteka. Emiti emirala gyonna mbawadde jabwerere free silimukodo
siri mini siri mukoga binga bamukora ki ngavu mwagala okujjako guno ni bali kuti kakati tushoke tushunzule teka lino bali kuti teka lino liri mwenge liri mwenugu lya bukambwe lyachi lya kwagala bali kuata kiche kivamu bali kuata omukwano gweyongera mukwano gweyongera bweyongera bali kuata mukama limukola ki oh na eri muletero okwemalayo je bali bemalayo gwasumulukuka kiche kivamu kisaba we mikisa abashitula na abajja ku 11 je babaddeko ne badda ku 11 na bateka ku 11 ndala ya kitu akati bebashituka bebamanya nawo bako mwalimu kwezi ku kitufu na mwe mumbera ne mulondo wo ku kitufu uliro cyango kwezi kitufu uburiranga umwana ko bwa kashimi yako uburiranga okuzi uburiranga uvude ku urirabirembe mugwe okulamu Kulamu. Relationship nege nange kola chi ekatonda eteeka lino lyali mu kigendererwa ekibicho na eteeka lino gwali mukisa mukisa eteeka lino kyali kisa kya Katonda eya abantu be nga bali kuuma ani afunamu bobe nyini bafunamu befuniramu ne yali bawa kola chi na ye na asima ne bali menya bebali menye byavamu byakabi bebali menya ne bachusa obuzali kubanga bayite bazali dua kubera bajemu ekibi ne kiyingirawo ne kisesebula bali sitani eyakireta eyajja nakyo eyababuza abuza ngakimanyi omulimu gw'ekibi ogusinga obukulu mulimu ki kujao mpisa za Katonda kujao mpisa za Katonda kwaula namba namba ikisokera dala kwaula bana babiri divorce ekibi kisoka kutwaula bishimara nikikola ki tijao mpisa ya Katonda nishijao mpisa ya Katonda jiagendirira dala mu bugendirivu okusiga enziro kugisiga kalimbwe yagambye atya yagambye atya mbote mungulianga mumulabye mungamba nti omuti nejo mulusuku tulia na ye omuti ogwa wakati mulusuku tetugulianga alimba amenye ebigambo bya Katonda mungamba nti olunaku ne bamukkiriza tebereza ne bamukkiriza nti alimba okuva olwo Katonda mu maaso gaffe mulimba muyaye ne omuntu akuwadde biri byonna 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 akulimbire ku kakati ne muvaamu ebintu bibiri ebibi one omuntu ono takyaddayo kulaba Katonda mungeri Katonda gye yagenderera kumulabamu obulungi bwira kyabulaba number one number two empeera y'ekibi kukola ki kufa emirembe naki n'emirembe n'emirembe Katonda ayina kukola ki omuntu ono aziringitanye bwati era Katonda kyalina okukola talinaawo nga bw'ogambye nti empeera y'ekibi kufa era omuntu aba alindiridde kufa kubanga Katonda wakwagala kiregereka okwagala kwakuleese naye setaani akuziringitanyiza kakati okwagala kwe tayinza kukutuuza ate mu kiki mu kibi kakitegeeza nti takolagana na kibi kakati awo siwe otiwe badoga mbuti zibade ngamba awo Katonda yali mu dilema nti yali atadewe teka nti we mwiguli yako temuli rema kola chi kufa nga tena atina hawa antuba na abagala achi abagala ayagala bachi abajemuchi awe wali echama fechete inza kutegiera duachi atubera ko sikitegeera yandi badde abajje unateka wabala tu nutandika bupia bad business bad business ne waluwe chama business ensaze nangi anti waluwe gamba obakitufu basikichama fe abamaze okukubwa mulusuku twaliyo
Chuanu kawaliyo. Sali Yusuf. Waliyo kutini. Naliyo mu Adam. Kali ya asaguya. Nisaliyo. Nii, ninzali wanubuzali ya nwa. Obuta ya gala katonda. Obuzali ya nwechibi. Musango kwange. Is it fair? Okumvunana. Oh. Ah. Ah, wo katonda is it fair? Okumvunana. Siri yanga ku. Nti sikwagala, sikwagala kibwaki, bwe buzale bwange. Eh? Hi. Nze bwe buzale bwa. Nze ne bwengeza ako sisobola. Tewewo. Nze data gwe nina mu bulamu bwange. Nze mpomero bibi, gwe birungi byo yagala, nze mpomero opposite. That's my birth. That's my nature. Naye musango gwange. Gwango. Nze kanyinyonyole ekyange. Kati muzumba ate. Sebo musango gwo. Gwe gubeerera ogugwo awasookera ddala. Nti oli muzukulu wa Adam. Eyalia. Obuzaale bwa Adam. Bwayingira mwani. Lwaki bwe wabikola? Gwe gwayi. Bwa injira mugwe nawe nofuka mubi nga jajawani Adam kakati katonda bwa kutunulira akutunulira mukifana nche kimu eterija kuimara ndo yandi zada mugwe twandi badona awe anandi baddemponye ha nange bulijo chenjogera eterija kusobola iyo ne katugende na kino ndi katonda omusango yagukiriza okunenyezi waya kukiriza he nana ndi oo uhuda nandi agade nange nangu kwa gara katona nandi agade neno jendi bulumi buwerele bine bitu siba mbitu kola kaso kichono kabia kola denesi bia kola kutesa bia kola kweru miafrika nabade no mami omu Eritrean Solomon Walde Andreas Saja mkulu nyo, he's a historian. Na nisomera emivuyo ejiri mu Ethiopia. Between Eritrea, Tigray, ne Oromic. Emivuyo ejigendo kukungana mu Ethiopia. Ngabo Luganda baka kanyeko boka na boka. Batingana. Bagendo kutingana, kutingana. Bano basukumia, aba Oromic basukumia okuveno. Ba Tigray basukumia. Ba Eritrea ba wagideno ichibuga ishinashina ba chuambi tata wange nafwa nijetuli tuwe rumia teba ina mmele kasana kawa uchane kakamara wakamazi na hiti tuina wange nijetuda joli obuzali wange temunso obozesa atene wen nadda mkweke njini wanti kakete kanti nina kufa mirembechi nina mirembe mwemu insatule mugambie Ticha magezi, chani bado kubuja wu, nirutani kabuchi. Bupia. Bupia. Teya buja wu. Teya buja. Yebo ya tegera. Umsangu na kukwata. Umsangu. Ye ya tutonda, na tuwa kwesa lila wu. Kati umsangu, tu mudiza na hena agama tikali. Nse kanyimiri omu go. Hela na agwe tuwa lila. Akono musumba tumalo katia yobu lungi yao katia aweteka rivaonga tutomu sangu nisigala liimirideu neo musangu kwachi wanuka ya kukolachi ya kutuwala chavafa mzefuno butuki rivu wabwele teka lino linda gebula zichichi chivi oduse speed mziruse nyo oduse speed na inga toli mutufu chaka vii obado gambashi Mbade nga mbachawa da uchayo kede kumbo teka luli asigara u. Teka luli asigara u. Ere teko luku banga liteko kusigara u. Chava ye wayo. Alitukilize. Teka liba njachi. Liba njobu tukilivu. Obu tukilide. Okuligondela. Kubanga nze sibulina. Sisobola kubufuna. Sisobola kuza onkola gana. Nga sibulina. Ya bufuna atia. Katonda ya bufuna atia. Mwana wa Yesu Kristo. Mbuya gondi la mateka gona na bufuna. Number one. Number two. Nebo ya ni bufunye. Elie banje liachi.
yokufa chovola bananyume dwanya ko ku Friday mwakasomya ko ku Friday walo figa yo figa ya ni ya jisomye na jitegero mnene wali figa nene nyo bajita figa cheyo oba trillion oba bichi navude ku trillion na komyo ku zillion zillion mbuya ye zillion ako ku Friday obu kukuru bwa kaise wano ya kaise bu kukuru obu kukuru we mwenye obukukuru lwaki kuteso tubuza buza obukukuru obusirivu bubiri bakwengedde ko n'ekigambo ekirala obusirivu teebereza ezo munyenye buli munyenye eriko planets bozibazaamu mu bukukuru buno tetujja kutegera bige obusirivu bubiri nga buli kamu kalimu emunyenye obuwumbi kikumi zibe munyenye obu obugati obukukuru obugati ese ogenda maso msumbi yagambye ekyalire wensiza mbuhishura nkaddamu nyini bino byonna ateeka okubanga munene okubisinga mukulu okubisinga mbu he shrunk down. Najja nazaalibwa ngaffe. Ajewo enkonge ezitulemesa okudda gyali. Kyamajejo. Agule oluggi. Agamenti kakati buli ayagala. Bwerangirira nti kiwedde. Musalabe gologosa. Naakomawo naga nti basebu. Abadde banvunaana. Ebbanja ndigyewo. Ndigyewo. Ndisasudde. Kakati buli akkiriza. Alina obulamu obutagwawo namba wano obujeemu obuzaale bwabalemesa nabuwangula amina nefuna obutuukirivu bwe mutasobola kufuna buli akkiriza muwabuwi aweebwa obutuukirivu abalirwa obutuukirivu bwaki bwabuwa kakati nga wano bamubuuza nti kakati bwonootuwa obulamu obutagwawo nootuwa n'obutuukirivu buno gatire dembe ekibi kyeyongere kakati tujje tufunewe tukole ekibi ekikusa kyeyongere kawuti abagamba nti kitalo temumanyi nti abaafa ku kibi temumanyi nti ekyankozeseza bino byonna okugyawo ebyo tusobole okuzaawo enkolagana temukimanyi nti ekintawanyiza okugyawo okufa nzijoleza tuzo okufa temumanyi nti ekinwanyisiza okuwangula ekibi mmenyewo amaanyi g'ekibi musobole okudda mumfaanane kubanga kyenoonya sibawangulidde bino byonna sibasumuludde mu bino byonna mujje eno gye ndi mufune eddembe okwevuluga nga bwe mwagala naye empisa zange zisigaddewo kyekinjagaza mbagirewo bino mujje mutambulire mu mpisa zange ate nga ku luno nzijja n'obbakwatira kubanga weesiri temulina kimiza kukola mujje gakwatira mu nzi kakati oba tufunzize ekimala kakati betugenda okutuuka ku mande lo and Deuteronomy lesson enaku mbiri gifunziza this way tugenda okutuuka ku mande ekibuuzo kyakuteesa kino akimanyi nti tuli banafu akimanyi tetusobola kukola bya butuukirivu akimanyi si atuyita ab'ensingo enkakanyavu abasajja bantu mbe muli bansingo ki nkakanyavu lwaki mukadde bikula ekyamateeka esuula nyo olunyolana mwenya nyana mwenya tujja kusomako nga bbiri ssatu ana munya yagambye nti gano ge mateeka Musa ge yateerawo Abayisirayiri okusooka mukwanjula yagambye nti batuuse ku ki ku boda Musa akyanga lya Bebulayini ya ku nsalo ya Kanani abantu ba Katonda abalonde oluvannyuma banaatera okusikira ensi Katonda gye yabasuubiza era nga bwe tulabye ekyamateeka y'entanda ya Musa gy'asibira Bebulaniya nga baganda nga bagenda okulya ensi eno era mu ntanda eyo mwalimu n'amateeka ge balina okugondera mu ntanda eno
Musa ajakidamu emirundi nemirundi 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 somayo tuudie chagendo kudingana nyanya gano ge mateka Musa ge yatera wa Abayisiraeli bino byebibu byebibuliriro na mateka nebiragiro Musa byategeza Abayisiraeli bwe bava mu Misiri yabiba wera mchiwonvu echitunuli debeti peweri yenda kukwina msambu kukwina muenda kukwina msambu kukwina muenda kukwina msambu kukwina muenda agamba chinambene nanga kumpi na chisomanga mu mbange liobla mubwe bwonna aliokaige okusanga mu kama Katonda wechitiwa no kukumanga ebigambo byonna bya mateeka gano n'ebiragiro bino era n'okubituukirizanga genda ku 28:58 5:8 agamba bwe mutaakwatenga biri mu mateeka gano gonna agawandiikiddwa mu kitabo kino ne mugatuukiriza era bwe mutaatyenga linnya lya Mukama Katonda wammwe ly'ekitiibwa era ery'entiisa Mukama anaabaleeteranga mmwe n'ezzadde lyammwe okubonaabona. Kakati ekibuuzo kiki ne kinene ebyandika bino bino ebisigala ebyo nabyo mugakwate. Question is bagamba okubikola yabagamba ko danti babikoleko yali yabagambye ko nababikola yali yabagambye ko babikole di muaden mukuvawa ne mukuva ne mukuva je myaka ngemeke yise emyaka makumi ngachinana jigena kuba waliwana ko mudungu amyaka nga makumi yaga ana muno okusoro ruya shoko kuba amachi amateka amateka badda mubatia tujja kubikola babi kola yo nebiga mukama lya gambe tujja bikola babi kola yo te babi kwata nako buka kafuchi mwina te babi kwata enyana je bakola nga wakaide nako mmeka ana nibachu nako aga nako aga Musa ga yagenda ko wagulira na ruwayo mukama nebe mujjawo nebate kawe byabwe kakati uuna akomyewo atabula gire chikambo chechimu abidamu abasubira kolesh tabamanyi nti banafu abamanyi tabamanyi nti bashingo kakanyavu achimanyi teyabatamu nokubatamu abamu abano nabasonyiwa nabalekawo achabasubira kubidamu. Question is what for mukwano kufayo afuba alabenga abajamu ekiramu amanyi ekirungi amanyi waluwe njawulu olinga amanyi ekirungi kyogenda okufunamu negwe nga tukiraba wakati oli mutuufu nnyo completely naye betagumiza ensonga eno fe abadventi tukubiramu olusha katontono bagamba bakomewo bakole relationship bwe baba ab'okudda bagikole basinziira kuki bwe baba ab'okwekuba mu mutima bagambye nti eya muzeeyi wamanga bw'agambye buno bukatonda katubujjewo basinziirako ntegerekese bwe baba bakudda bandisinzidde kuki basinziira kuki ensonga ziri ezi nga leso ntugimazeeko kyeyabakolera in the past asante sana bonga kuwana soma mwenda mmeka soma mulabe mwenda olwokutano nolwomukaaga agamba nedda tano olwomwenda tano olwomukaaga mukama n'agamba nti nze Mukama Katonda wammwe bajja mu nsi ey'e Misiri gye mwafugirwangamu obuddu temubanga
temubenga na katonda mulala ukujia konze. Why? Bebaba abo ukuda bebaba abo kusayo kutu bebaba abo kwe kupa mutima nwa ganti wae nemu zeyo tumutujire tujire tumuwaka lulu bali nensu waluwe nsonge ya mazima nsonga chi bali badu ya bajamu budu basa sula yomeka bali basa bulu kubwe jamu emirembe nemirembe katonda nga tanaba kuwa mateka asoka kujao mizizi ku bulicha kuza chona cha mwanu taga uwa biga taga se tajaga wabakiti tajaga wabamoli amateka gano nenda ganeno ajikola na bana biba aronze na amala okubakolera byonna byonna ebijjawo emiziziko kisobozese enkolagana eri okukola ki okunywera n'okunywera n'okunywera kakati bwabagamba nti mbubanga na bakatonda balala wendi Dennis wakinyonyola ke ekigambo ekyo nsonga kirwaki lwaki tebasanye kubana bakatonda balala wendi lwaki kubanga eri mu message bali waliyo bakatonda obulala naye tebwaba onya tebwaba yamba mleso ni jituwa mara kemba buka jituwa kwa nukupa yo tebuko la chii tebuli yo tebuli yo bagunja obugunji era chino tachiva nyonyola nga bache ali misiri achiva nyonyola amazeno bajja yu amazo kubajja yu amakuli debyo na temba na baba munda balala abasomo zisese nyanja emera aba wa nga soka kubala ganti asobola asobola erecha achisobola gata kuna ichilala yesoka kubala gache ichilala wewe ngombo jitu kwa senye afayo yeso kubala ganti afayo buwa mara nalu kaba gamanti now obemi tonja gali la bule tonja gali la bule ate siko mie nja kola nebi lala ila yalu wako bikola nesi jena basu bize kulukuta wana nombisi kwa njuchi nja jikola chi eteka lino edipa gamba tembanga na bakatonda balala mubere nanze nze katonda wo yowa God shema kamaliyo shema Israel Adonai Elohene Adonai Ekad chicho kamaziyo kurira Israeli bwe mbane katonda ono eteke ringambo kubane katondo ono linfiriza ate funa mbufiza funa mbane katondo ono katubere mu dungu nsalwa ate nsalwa wa mbane nina mbane katondo ono kambere mu komera sebo twachisobye twachiraba nga yebyo namu byonna byonna mu byonna mu dungu wakati empologomanga yekwetolude ngazi kwetu urudi sechuliko ye Daniel ngali wakati na ye babira babiri ate mchoto mchoto chechi komye chako mwilo mwonji ngomulilo bagwongeze mirundi musanvu nga wali chenja gala tugumize teka na ekisa etsebu eteka lino erigamba nti tubanga na bakatonda balala wendi bwemba dalanga ntegedde bilibi yankolera eteka ino limfulira limbelera zibu aliba lyangu bwemba okuli ku mandi ku miransonga chi mukwano mzee asanide masanide olwa kantu kembadde ndi mukuyiga ku macha kabadde kamchala kana yali mbwera likirivo utayogerekeka obwo kubanga talina muchi mwana newe ya malo gena muye kalu na asaba na ate gena na njini vionda mbo wa Biblia ya mbo mutima gwene guwe wera na yedi na yunga awe wende guwa asaba ya tanafuna mwana guwa ya gala no mwami we tebanda wako baba unabona na yu mwana mufunye na yu ya manji ndi mufunye muwewevu amina muwewevu wafu mululuo kubida chunyalere era shikano chunyalere zitambude asatu ezawukanye kusawunya mbadde njagala yesebu
nsoke tumale okujayo omuntu buno busatu buna kale musoma mudakikemu obukakasiza ddala nti amateeka gaweebwa bamaze kuwa mukisa yeah. Amateeka gano gaweebwa abo grace precedes the law yensonga lwaki tetugakwata tufune tugakwata kubanga twafuna ekyokola birake kisoka mu lusuku Aden eteeka aliwaddi aliwa nga bamazo amazo okubawa emiti gyona gyona okukola ki nabawa emiti gyona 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 mu lusuku nabaga nti gyona gyona mulienga bamukola ki ngawe mwaga bagisaba bagisasula kwalike banja yaba wajaki kirabo kisaba kisa nimba kwati wa kisa nalyo kaba weteeka ku muti gutya tiche kyasuka kisa kisa kakati tuva kusoma ndize mukama Katonda amwe akagamba kujuzi tu akasunsula yoa God Shema Israel Adonai Elehenu yoa God Adonai Ekad ye mukama Katonda wo kakati kiche kyasuka bulokozi soka kuba lokola kuba ja Misiri naba wanensi najibasubiza nalio kaba wa machi ya mateka kakati betu tukamusule kumi na muenda jitwa yuwa kufa nangama ti mwala bache nakolani nakola wa Misiri ya nawetika yo wati hawa Isra hili kumi na muenda kuna muenda jitwa mbaleta jendi mwala bache nakola wa Misiri eranga we nabasitula mwe nge mpungu bwe situla abana bayo kubwa watiro byayo nembaleta wendi kale kankano bwe munaawuliranga byembagamba tulabaho nemutukirize endagaano yange munabanga bantu bange besingo okwagala mu bantu bonna kubanga ensi yonna yange kyekinta wanya kyekyaba nsituza kyekyanjisawe miziziko ejobuddu bwe mwalimu nga temusobola kubeera bantu bange nimbi bagirawo bina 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 kakati mmaze okubagulira ekkubo kakati muwulirize bino bye mbagamba kubanga ze mpisa zange abana abeera nange bayisa bwe bati mujja kufuuka bantu bange ba mukwano nnyo mufuuke kyange kakati ebyo byabadde bingi tusomere kano aka kumi na bili kumi na satu eri abakyawa Katonda weragankadde nti Katonda yendagankadde mukambwe nnyo ali lwafu ali rudu ali mini kosoma kumi kyamateeka kumi olunyo lw'ekkumi n'ebiri ne kumi n'esatu kumi kumi na bili ne kumi n'esatu agamba nti kale kankana abayisirayiri mukama Katonda wammwe kyabagaza kyekino musenga mukama Katonda wammwe ekitiibwa mukwate empisa ennungi zabalagira empisa ki ennungi zabalagira empisa ki ennungi bwe bakwate ebiragiro bye empisa zaabwe zifuuka ki nungi mwagalenga era muweerezenga n'omutima gwammwe gwonna n'omwoyo gwammwe gwonna era mukuumenga amateeka ge n'ebiragiro bye byembawo olwaleero mulyoke muba obulungi mubeere bulungi bwe mugakuuma empisa zammwe zifuuka ki nungi ate bwe mugakuuma n'embeera ebabeerera kiki nungi mulesoni bakiyise batya letovu lak mu luzungu yagambye for your own good. Mbadde njagala mu half a minute mujeyo eteeka limulimu mu half a minute eteeka limulimu nga mu butuufu bwe ndikuma mu butuufu bingendera bulungi mujeyo eteeka limu nga bwe ndikuuma bingendera bubi bwe ndikuuma bulungi nendikuuma nelituukiriza nga bikugendera bubi nebingendera bubi teweegombanga lirimu ku mateeka teweegombanga
Mwesegomba sija kuzima nyumba. Mwesegomba sija kula motoka. Mwesegomba musumuzumba. Mwesegomba. Okwegomba kwayogerako mukumanyi. Yesu kwayogerako Matayo sura 5 nyuma makumyabiri mu musango. Yegamba nti edda mwagambi wanti toyenda. Neze kugamba nti kwegamba ne bwoto. Muntu yena bwatunuulira omukazi okumwegomba. Naye ng'omukazi ono gwe ntunulidde. Ayinza okubanga si wange. Nga wagundi. Naye nga ng'ekiri wano. Mutima. Okwo kwe kwegomba kwayogerako. Kuba kulinda kakisa buki? Kakisa. Bukisa. Mbeera kubeera. Kondiyusi. Mukama jagama balukavu baluse nebe mbeteke eliyo ndi kuumiye katonda nga mpadde amaanyi nesikiriza birozo byange ringe iyo usala mutima gwange nesikiriza bujja busungu wera mu nsalwa tasalwa eteka lyo kutta senga fene tuli kuuma tuba bulungi nyo eteka lyo kuula watali interest oli andi badde dunji nyo kola watali interest umanyo kukenki mba sifunamu negwe umanyo kukenki mbetuliko muzi banka eteka elio kugula etaka uboli ya liwayo kumushingo noete miaka atano na hindi mudiza eteka elio tuliku matubabu bihi ama teka gona bigafa genkana it's for our own good. Norecho amateka gatuwa kisaje okay abibi buzo babuze musomba wanji eteka elyo kwegomba elyo didabika zibunyo eri abantu okwegomba musomba yacho ugeddeko waliwo okwegomba okwekibi yes okwegomba okwekibwe kwekutya. Kwa mu Luganda ndoze ekigambo kwegomba. Yona kitambulira wachi. Okwegomba okubikwekutya. Mwawulira abedda bagambibwa. Nditoyendanga. Yes sebo. Nena ange mbagamba olwaleero. Tyo muntu bwatunuulira omukazi okumwegomba ng'amaze okumwendako. Eryo teeka lya Katonda era bwegomba. Mwawulira anti tumbanga. Nego boda mukukwata olujjolo luwegombye n'olukwata n'olutwala ate ekyo kyekiki kyekibi kyekibi obobobye motivu y'okwegomba kigendererwa ki waliwo okulaba n'omanya nti ekyo ekintu ky'olabye kirungi era abakiraba nga kirungi era naye agamba nti ndwego ne walaba nga lulungi naga nti nange nja ekyo si kyekibi okwegomba oli mutuufu nnyo mukadde okwegomba Yesu kwagaana Bayibuli kwegaana kwekuddira buli kibi kyetukola physically nemba nga sifunye mukisa kukikola physically nene nkikolera munda sifunye mukisa kikola kungulu eteeka ligantottanga nene nkusunguwalira ekyenkani ddaawo nkutunulira bwe nti kungulu nseeka mwenya nkola ki naye munda mu butuufu nakutta dda nokituuka n'okyogera n'okukyogera tesinga ofa naye mba Filipi agamba nti bwe wabeerangawo ebirungi ebitukuvu ebiweesa Katonda ekitiibwa mulowoozenga ku bintu ebyo enkola y'ebirowoozo byo mu mutima gwo n'olujjo olwo okulwegomba nange ndukole kakati mukyala lutaakome Nakaseke ye kiyaize mu lesson tibwaga kuuma yakola ki yefuniramu njagala kwongeraku katono nti ono kajja miziziko mu kkubo n'amateeka gano ku bwaffe tetusobola gakuuma newankubadde twalokoka lwakisa twaweebwa obutuukirivu bwa bwereere togasobola gakubako kifuba n'ogatuukiriza gonna naye ate ye bwetwekwata ku ye nga lesoni gye twayiga wiiki ewedde wiiki ewedde twebuuza abasajja bana baafikkawo ku bbaali pyoli
bali pyori abantu bibiri mu kuminya bafa urubwenzi ebiri mu kuminya bafa Moses nanga nemwe abasigarawo sigarawo kiche kya bafisawo bekwata kumukama wawe beri they hang on the Lord nafa baga kuwata tetuga kuwata mumanyi gafe tweri pakumukama atale mwa ya gatukumira na tusoboze sa aha muyuda abiri munya ulinyora abiyonya muyuda ruga amanti oyo asobola ayinza ayinza okutukiriza na yenge ebivaamu chovula banze nawe natuse mulesho ni muno nengamba nokugamba nti amateeka gana nebo imbanga kutembuchamu chengamba nga kubye ko chifuba ngo mufalisayo yeso ya gama tinze siri nga bano te siba sienda ochimanyi ndi umfalisayo ni wakubalita kafiri na ya fazali alibulunji alibulunji ya yu yewonyeza ebizi wewe tuka kubula muwa fwewe na wende bisinga bivamu kumenya mateka gaka tuonda ebizi wewe wanyawa nyobula muwa fwewe yonna chitofu akati muli babiri muli bafumbo omukyala amenya omwana amenya n'omwami amenya obulamu bugenze makaga gigagize emirembe gibaawo omwami agakuumye mwoyo mukama amuyambye n'omukyala akuumye mwoyo n'abaana bagezezzaako makama lungi gulutono ku nsi amenuga kuuma fe gwe kutesa tosobola gakuuma nga musumba wakozeeki naye oli yagatukuumira muffe n'atutuusa ate tatukuumisa tulyoke tufune obulamu obutagwawo naye akuumisa abaafuna edda obulamu obutagwawo beyaja emiziziko muki yensonga lwaki mulesoni eno eya Wednesday yaddinyi nnyo ekigambo nze nabajja bwe yagenza okutuuka kuteeka eriya sabbiiti osobola oditusomerayo yagambye Musa addiŋŋana etteeka ekkulu eryokuwummula ku sabbiiti mbale yali lyoba otusomera mukuva abiri mukuva mukyamateeka ttaano okumanya amateeka kisa etteeka lya sabbiiti tugenda okulaba bwe liri ekisa agamba nti mukuumenga olunaku olw'okuwummula nga lwange nganze Mukama Katonda wammwe bwe nabalagira mulina ennaku mukaaga okukoleramu emirimu gyammwe gyonna n'olunaku olw'omusanvu lwakuwummula luweereddwayo nga lwange nze Mukama Katonda wammwe temukulukolerangako mulimu nagumu mmwe mwennyini wadde batabani bammwe ne bawala bammwe wadde abaddu bammwe wadde abazaana bammwe ente zammwe endogoyi zammwe n'ebisolo byammwe ebirala wadde abagwira abali awaka wammwe abaddu bammwe n'abazaana bammwe nabo bawummulenga nga mmwe mujjukire nga mwali baddu mu nsi ey'e Misiri nze Mukama Katonda wammwe ne mbajjayo nga nkozesa obuyinza obungi n'amaanyi kyenva mbalagira okukuumanga olunaku olw'okuwummula olwa sabbiiti that is fantastic bwe byatuuse ku musajja wange eddukaani awandiika commentary muyudaaya omuyudaaya bw'atuka okuwandiika ku sabbiiti asavuwala olwobudde tulina yasavuwadde nadda nawali mulubereberye manya mukuva abiri jukira olunaku lwa sabbiiti okulukola ki munaku mukaaga okolanga naye ku lunaku olw'omusanvu ye sabbiiti eri Mukama Katonda wo kubanga munaku mukaaga akola ku lunaku olw'omusanvu n'akola ki muteeka eryo sabbiiti kabonero kaki ka butonzi kaakati mukuva ayongeddeko ki kyamateeka wano sabbiiti kabonero kabununuzi olw'okubanga nabakola ki nze nabajja mu nsi ey'e Misiri kaakati bwe mbajja baddu
temuina dembe temuina lunakulu mu mulako wakola 24/7 wakola 24/7 akati olunakulu nuno njala lubera akabonero akedembe I set you free naye ate bwe mmala okuba settinga free gwe nnyini mu nkusettinga ze free ani omulala gwe njagala naawe osettinga free mwala wange nani omulala mutabani wange nani omulala muddu wange nani omulala sana wange nani omulala ndogo yange nani omulala ndiga yange nete yange nani omulala nebonna banagwanga n'omunagwanga abeera muki mujazange I set you free set others free sabiti kakati kafuse kabonero kabununuzi kabutonzi ate kabuki kabununuzi bien kukoledde bikolera abalala bikolera abaki abalala mumatayo batu asanze yerugero ki nendo zolobudde yade matayo meka bwetuba kuumba umba bwetuba kuumba umba tusomere muenda olusoko kutusa kulo mukaga chamateka Dennis chamateka sula muenda Dennis bikula chamateka matayo kutujukiza bujukiza lugero ugeri wawende chamateka muenda olusoko kutusa kulo mukaga aha olwalero mugenda okusomoka omugga Yorodani aha era mwefuga ensi y'amawanga agasinga eggwanga lyammwe obunene n'amaanyi ebibuga byago binene era byazimbibwako ebigo ebigulumivu okutuuka mu bire abantu bamu banene era bawanvu bazzukulu ba Anaki abawaguufu bemumanyi era mwawulirako nti tewali ayinza okwanganga abaana kyabo kale mumanye nti Katonda wammwe ng'ali ng'omuliro ogwokya buli kimu ye yennyini ajja kuwanga abantu nga mmwe mutuuka bwe mutyo mulyoke mubagobemu era mubazikirize mangu nga Mukama bwe yabagamba mmwe bwalimala okugobamu abantu abo mu nsi eyo mmwe nga mutuuka temugambanga mutima gyammwe nti Mukama atulese mu nsi eno okujeefuga lwa butuukirivu bwaffe temikyogeranga ayi lwa butuukirivu wabula mmwe nga mutuuka ajja kugobamu abantu b'amawanga ago lwa bibi byabwe muyingira okwefuga ensi yabwe si lwakuba nti muli batuukirivu oba nti muli bulungi mu mitima gyammwe naye olw'ebibi byabwe Mukama Katonda wammwe kyava agobamu ab'amawanga ago era ayagala anyweze kye yalayirira bajjajjammwe Abrahamu Isaac werekerera Yakobo question ensi gye bagendamu mulimu baki abawagufu abatasoboka tobola kukola kikubaana kikulu abo tewali kakati Katonda yagambye mu nze nja okukulembera mbakuba omuliro mbajemu naye si lwa butuukirivu ensi eno bagenda kugitwalira ku ground ki ku basis ki bwe kibanga bagenda kugifuna bagitereremu nga bali bavuddemu bwe kibanga si lwa butuukirivu bwabwe bagenda kugifuna ku lwaki lwakisa kya Katonda kwagala kwa simanyi nangeri gye tuyinza kubinyonyola ebyo tubisomye erudda mubalumi lwaki nkiggumiza ekyo abantu bakijjawa nti Katonda w'omundagaano enkaddali talina kisa talina kwagala aba 70 day muli mu kiragaano ekikadde fe tuli mu mpya twalokoka lwakukkiriza lwakkyasinga nawo kyakola ki mulokozi bwakisa mukirize tukome wano program etambudde bulungi
welcome back kama ebale abakulembedde ababezeza iyo na ate tujja kudda nsaba Dennis atusabira rocho kuiga kine kibadde kisufu kama Katonda tukwebaza ekisa kyo twa mukama Katonda tukwebaza okutulokola mukama Katonda tusaba mukama byetuva okuyiga ne bannaffe abatuuliriza tusobola bigabanako n'abalala wetyo betusabye mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe amen.